Uolabira bino, ng'Abalamazi bakyagenda maaso n'okutambula okweyiwa ku biggwa by'abajulizi e Namugongo, okwetaba mu kusinza n'okutendereza Mukama mu misa ez'okujjukira nga bwe giweze emyaka 13 bukya abajulizi battibwa. Olwaleero Abalamazi okuva mu bitundu eby'e Kampala okuli Kabalagala, Gaba n'ebitundu ebiranyeebyo nabo batandise okutambula bagende Namugongo. Betwogeddeko nabo bategeezezza nti okutambula olw'abajulizi baabwe tebakiinaamu buzibu kubanga nabo babafiiririra nga kino bakikola mu ngeri y'okwebonereza ku lw'eddiini. Olw'abajulizi ba Uganda abattibwa olw'okubeera eddiini ndabye ebigere bino tusiibye. N'Abalamazi abala okuva mu bitundu ebiri ebweru wa Kampala nabo batambudde okwolekera Namugongo nga bano bavudde mu bitundu okuli Wakiso, Mpigi ne Kasanje. Mu bibinja bino mubaddemu abakadde n'abaana abato nga batambudde bwe bakoolobya n'ab'ennyimba nga bamba wanise n'ebifaananyi by'abajulizi baabwe nga bwe babeegayirira okubasabira eri Omukama. Tufiiranye abajulizi ba Uganda nga bwe baatufiirira era nafe olaba tuweewaddeyo ng'abajulizi bwe baafiiririra eddiini. Mukama waffe Yesu Kristo bwe yatufiirira naffe mu bigere bino byennyini nga twewaayo nga twokyebwa omusana twewaayo ku lw'abajulizi ne tugenda okubasaba okubeebaza n'okubalaajanira eri Omukama Katonda. Nti munyweze okukkiriza mubeere banywevu ngakolerwanga tweweye Kristo naye tusinga byonna katukyusa amayisa gaffe gafaananya ag'oyo tugoberera Yesu Kristo. Betwogeddeko nabo bagamba nti ekisinza okubatwala e Namugongo kwe kusaba ebikolwa eby'ekirogo bikendeere mu ggwanga kubanga bino bireetera bangi okusaddaaka abantu bannaabwe ekintu ekitali kituufu. Olw'obulumi bwennina era mu bulumi bwe ntuseeko mu birembe gyenfunyeemu kwe kwewaayo okulamaga nga nkuti abatuukiribugano bankwatireko batusabireko batukwatireko kubanga bannwanirire. Waliwo ne kabangali ko ne bbaasi obwedda nazo ezisomba abantu abatasobodde kutambuza bigere. Zino bwedda ziva mu bitundu okuli Mubende ne Mbarara. Abudu Muwonge ne Buyondo William be bakusakidde gulire lino ku Bukedde TV1.